Yes, ko PROJOURN Media, ye omukulu Bobi Wine, asazeo, ate mwatu ate, ekiwandiiko, ekiraga nti, ate obwa president, obw'ekibiina ekya Nuupu, abulekedde omukulu Dr. Lina ZEDRIGA, ononga ye deputy president owa Northern Uganda. Ndozo ulida. Bobi Wine okola kino kigambibwa kuba nti agenda fuluma mu kumugwanga era addemu atalage bulaayo yoyo ng'agezaako era okulabisa Jeno Museveni era mu kiwandiiko kye yavuddeyo anakakasanga bwatagenda kusobola kubaawo okumala enaku 10 olonga ekibiina kino omuntu akikwasaganya ye Dr. ZEDRIGA yakirunninga nga president wacho gwe bakikwasizaamu ko opaka ngeze enaku ziweddeko ngwe mukulu akomyewo mu ggwanga erya Uganda. So yembeera bwetyo bwekyali bwe bayita obukulembeze obwa democracy. Muntu buli omu osobola omulekera muko ku bukulembeze n'atwala muko ekibiina n'alwaninga ku nsonga z'ekibiina nga gwe toliiwo. So si kubanga buli kimu gwe akimala buli kimu kigwera ku gwe. So we bityo bikyali naye nga n'empuuga naye akaliro akyakawulira abaana bamutaddeko tabo bagala ekintu kimu alekulire mu bitiibwa nga teri amukubye ku mukono. PROJOURN Media.